People power! Our power! Our power! People power! People power! Our power! Our power! People power! NUP! Everywhere! Our power! People power! NUP! Everywhere! And everywhere! NUP! Council Warubiri, I salute you. Like our Lord Jesus Christ said, we didn't come to destroy but make it better. So no tulianga tugamba everywhere, twaga kusukira dala everywhere. I was just about to complain, omulodi lanze ko bayise eti mutu yabantu bagamba oluzungu twaluyika. The giant of the struggle for freedom, democracy in Uganda, Dr. Kizza Besigye, fellow leaders, the Right Honorable Leader of Opposition, comrades in the struggle, ladies and gentlemen, I salute you. So much has been said, so much is going to be said. Just yesterday, I spoke to the nation, and I spoke quite about a lot that has been said here. So, in the interest of time, I will not go so much into it, well knowing that most speakers, especially the noble Dr. Kizza Besigye, will speak more on it in detail and even more eloquent. However, today I want to focus my words on the call for action. As you heard from the Lord Echiddako. To call the nation action. Yesterday, I gave my comments about the shameless nature of General Museveni now appointing openly NRM stooges to adjudicate an election where he's competing. Of course, that should not surprise us anymore. I spoke, and I also want to add a few words on the ongoing non-aligned movement summit. It is indeed meant to be a blessing to Uganda if Uganda was well governed, but it has turned into a curse. So to all of you that are attending the NAM summit, you are actually a curse to our nation. It's because of that summit that more than 3,000 businesses have been either disrupted or businesses disrupted, many of our people rounded up and detained, just like it was in the days of Soccer. Today, transport has been completely disrupted. We as nationals who pay the taxes, we are not allowed to use the roads that we pay taxes for. So, it is a curse other than a blessing. And as if that's not annoying enough, it's a further shame to see some democratic leaders coming to Uganda hosted by an illegitimate leader. You are being hosted by a man that has captured us on gunpoint. He's not a legitimate leader, so you are here to endorse oppression against the Ugandans. You're here to endorse dictatorship. We know that that will be beneficial to the businesses of Uganda and to the people, and will bring pride to Uganda. I mean, are you not surprised to see that Museveni's minister is ordering us to smile as you pass our road? Tetuja bisinika you. So we are here to call you to action, ladies and gentlemen. I want to focus my words on a call to action and citing Article 3 of our Constitution. Article 3 of the Ugandan Constitution commands us, it is to the effect that it is not only a call, it is not only a responsibility, but it's a duty that we rise up
and we use whatever means at our disposal to restore constitutional rule. I mean whatever means. That means according to our constitution, it is even acceptable to pick up guns and restore constitutional rule. And clearly, General Museveni has abused constitutional rule. He has abused all tenets of the rule of law in Uganda. So any means used to dislodge Museveni, any means used to restore constitutional rule and the rule of law are acceptable as per our constitution. However, for us as political leaders, we believe in non-violence. Therefore, we are only calling for constitutional means, at least so far. Ndoza newe mbiza mu Luganda wane sawa z'oluzungu nazo ziwekera basewo ne banyabo olwaleero ebigambo byange bijja kuba bitono olunaku lwajjo nayogeddeko eri eggwanga ebisinga nembyogerako era nkakasa bakulembeze bannange bagenda byogerako nkakasa nti Dr. Kizza Besigye agenda byogerako ate mu ngeri entangaavu ennyo so okuba ng'alonda bayesmaani be okuba nti be bakulira akakiiko ebyokulonda akakiiko akalina okuba nga keetengeredde ekyono kya buswavu naye tekirina twewunyisa kubanga mwami Museveni kati buli kaleeya ak'ensonyi agenze akeeyambula naye kitukoze bulungi nti kiragize ensi muntu ki atufuka olunaku lwaleero. Twayogedde ku lukiiko olugenda maaso olwa non-aligned movement oluli mu kugenda maaso mutujere mu nnyonyo kati enkiiko bwezityo zandibadde nga nnungi mu nsi ekulemberwa amateeka kubanga kitegeeza abagenyi bwe bava ebweru tuba tugenda kufuna omukisa okutunda ebintu byaffe sente ziba ebweru w'eggwanga ziba zigenda kujja mu ggwanga tuba tugenda kufuna omukisa ogulaga bye tulina ebyobusuubuzi ebyobulambuzi n'empisa zaffe ne kalcha zaffe n'ennono zaffe. Bannayuganda baba bagenda kunyumirwa naye olukiiko lwandibadde ng'omukisa ate lwafuuse ekikolimo eri Bannayuganda. Mulabye nti bizinesi esukka mu 3,000 zatataaganyiziddwa oba okugalwawo. Amayumba g'abantu mangi gaggaliddwa, amalala gamenyeddwa. Bannayuganda bangi bayooleddwa naddala bano abatalina we basula bonna bali mu makomera era nga bwe kyali mu kyogamu. Mulabye gavumenti ya Museveni wekozesa ssente empitirivu ez'omuwa omusolo nga baddaabiriza enguudo naye ate nga nakyo bakikola mu ngeri y'agadibe nga lye. Era nkakasa gye bujja mugenda kutandika obbira abamawulire sikando ku sikando, ono yabbye bweziti, ono yakozeseza bweziti, n'ebye mubadde mulaba ku social media muze mubiramu. Njagala n'okutwala omukisa guno okutegeeza bonna baze mu lukiiko olwo nti omuntu eyabayise talina buyinza bayita kubanga tali mu buyinza mu mateeka. Yandibadde abaniriza ali wano kale nno okujja kwammwe tekutugasiza ng'eggwanga wabula tetusobola nakozesa nguudo zaffe naddala ffe abasasula omusolo bannansi. Olwaliro ebigambo byange njagala bisimba kukubakunga kwekyanga. Nze saagala kulonzalonza ndi wano kubakumamu muliro kwekalakaasa. Tuli wano ffe be mulaba pozi ng'omukufu avuddeyo nabyega naye tuli wano bakumamu muliro kwekyanga. Mwami enanga oba omulala ayinza otukwotinga n'agamba okay baba bazizza omusango badde bakumamu bantu muliro ye kumamu bantu muliro kwekyanga kwekalakaasa mu mateeka. Njagala obbajukiza mwenna Bannayuganda nti kati omulamwa gwe tuliko gwa kusimba lunwe ku nnyingo namba 3 ya constitution etulagira ffenna tetutunga bukunzi wabula etulagira
si mulimu bwaffe wabula buvunaanyizibwa bwaffe kitukakatako okukozesa buli ngeri yonna yonna esoboka okuzzaawo obukulembeze obugoberera amateeka, obukulembeze obugoberera constitution, okukozesa engeri yonna yonna. Njagala leero mumanye nti constitution ya Uganda ebakkiriza n'okwata emmundu bwe muba musobola okuzzaawo enfuga ey'amateeka. Bwerufe tetukkiriza mu violence, tetukkiriza mu kuyiwa musaayi. Ensonga lwaki tubakunga kukozesa nkola za mirembe, nkola ziri non-violent. Naye ate nze ng'omuntu sibagaana mmwe abasobola okukola ki? Naye ngaffe tuli wano okubakunga to non-violently rise up unarmed and assert your will and restore our constitutional rule. Tubakunga okukola buli ndaba ku social media abasinga mwatusookayo nadda. Tetusimbudde busimbuzi kati, twasimbula dda naye tubadde tukyasondalo ne kati tukyasondalo. Nammwe gye muli twagala obbazaamu amaanyi. Omulodi w'ekibuga kyogedde, tetuli wano jasigata bibiina byabufuzi, tuli banjawulo era tetuli wano kwogera ku nsonga ya kulonda, kuba oba oliawo ezo ensonga tetunazikwataganako, tetunazikanyako. Naye kyetukanyako ekiri important ti ffenna buvunaanyizibwa bwaffe okukunga bannayuganda, oba oli wa kibiina ki oba toyito associating na political party yonna yonna, naye bw'oba oyagala ensi yo, bw'oba oli munnayuganda nga kikwatako nga siba political leaders, nga siba MPs, tebakulembera ebibiina byonna byonna, tebalina yonna yonna gye bassociating nga politically, naye bannayuganda ensi yabwe bakakatako. Bannaye temubitulekera bino si byaba politician bokka, buli munnayuganda kikakatako. Tosabe kyakitugamba luli, njagala kibatukiza leero, bw'oba tofaayo ku nsi yo ngeri gyekulemberwa, gwe musiru asinga. Kibakakatako nakubayo tetusobola kutambulira makubo gaffe, kubanga abagwira abagenyi bali mu gatambulirako. Onakula leo mulaba amakubo gaffe bwe gali, mulaba nti bakwata ne langi ne bagisiiga mu ttaka, kubanga bagezaako okupaintinga ekifaananyi. Minisita wa Museveni nga bagamba mudde kukumusinika amannyo basobole okumanya temuli mukinyikirizibwa. Njagala obbagamba okunga temubisinikayo bakimunyiige. Tukyogeddeko wano era njagala obba nange okwongera eddoboozi lyange ku nsonga eyo. Ekimu ku bizibu bye tubadde nabyo ge makubo agalinga agalimu entaana buli woyita. Tubasaba amakubo ago mutandikire okwekalakasa mu ddeme, asobola kyosobola okukola mu kkubo eryo kikolemu. Oba osimba mu kitooke, oba okola mu eryo ddembe eryo constitution etukkiriza okwekalakasa mu ddembe. Bannange mwekalakase. Constitution etukkiriza okukola ekintu kyonna kyonna mu mateeka. Njagala okumaliriza nga mbagamba nti gavumenti ya Museveni ne wano twandibadde teturiiwo, mukimanyi bulungi nnyo, singa baatukubye dati ya gaasi naye kubanga bali mu kuteekako feesi, baagala okulaga nti bakkiriza n'aba opposition okusinkana. Kaakati njagala mukozese eno chance mubalabise, eno chance mubalabise. Bw'abawo empisa omuntu z'atakola omutayiminga we banamulabira, mujja kulwa okufuna chance eno endala. So yonna yonna gy'oli munnayuganda, oba oli omukuffe oba toli omukuffe, oba oli munnabyabufuzi oba tobiriimu, labisa mu ngeri yonna yonna esobola. Oba owanika kipande nga bayitawo n'ogamba bannange tuli basibe, oba mwoganye ne mugamba abo babbi, kuba abatufuga babbi, Museveni mubbi n'abantu abamwe. So tubasaba muveeyo yonna gye muli, ffe tujagenda mu maaso nga tukwataganira wamu. Programu yaffe bagibabulidde nga NUP, tweyama okukola byonna kye tusobola nga ffe era nga tukwatidde wamu ne bannaffe bonna bonna abaagala enkyukakyuka. Tujja kwegatta mu buli programu
enebeerawo eneyamba ocreating awareness n'okunafuya mwami Museveni nga tukola bye tukola ate nga tukola ne bye tukola ne bannaffe bonna. Nammwe njagala obbakunga bannange mwenna abali mu pati zaffe ez'enjawulo. Ebiseera bingi nnyo tubadde tugezaako okukwatagana ffe abakulembeze ate nga mmwe mutuuzoganye. Tukwatagana ate nga mweno musojjasojja kubanga oyagala obwa kansala kubanga obwagala obwa meya obwa MP nga mwe making sure tetukwatagana. Ye mmwe balaba abasinga. Tetukola buli bwe mulabanga tetukola kiyambe eggwanga nga kinafuya Museveni mutwegatteko temutunafuya mutwongera amaanyi tukwatagane temutwawula abatugotwawula mwe bamembazi baffe bwe munatuyamba okukwatagana ne mutuyamba okwesigaŋŋana okukwatagana netubira ddala ku mukulembeze asemba waggulu paka ku mukulembeze asooka wansi kijja Alikuchika media Uganda TV President